Yes, good morning my lovely people. Lero enkuba yakyuseemu. Lero tukikubira ddala bulala nnyo. Kasoli muntu yasuze bulungi. It's early morning. Sawa yakirira genda kunoonyamu naye. Nze wempuba mwana tewali lifti. All I have to do is carry. Kantu kano. Paka wenka tusa wansi. Nenga tu mwasibye mutya. Bitambula mutya. Tukeredde no mawulire. Sanga munane iyo. Amawulire gabadde gali ku internet nga makambo ennyo. Abantu. Kate. Bafe. Ushitegeera. Abantu kate bafe. Nenga bebe ni mtu yotu siwe tuwoni nga ka abantu. Mwegendeleze. Temaita agakweta wa mchino okulaga nti muli bakabi. Okulaga lele vansi. Now people, ate bakitutte ku level gye tubadde tumanyi nti eri simple. Ne bakiteeka ku level. Just kumakya oba ekira amawulire gayise ku internet yonna ne gaba nga gapulaginga internet. Olw'ebyaguddewo oba ebyaguddewo ekiro. Nga tetunagendayo eyo. Of course it's a morning. Byagamba mwasuze mutya twebaze Katonda atusobozeseza okuba nga tukola ki atusobozesa okuba nga tuyita mu kiro so zibirizaako n'osaba mu lulimi lwo lwonna leero tugenda kikuba mu ngeri ey'enjawulomu tigenda so eno bajja giyitanga on the Lord with temple. Buli lugambo lwonna oluyise ekiro buli ku makya tujja kuba tulwogera saawa 6:07 olubeere nga mwenna gwe batuukako. Yes of course ndi mukolekera kugenda kunoonya ku ssente naye nga mbeebaza mwenna abeekumidde ku mukutu mugamba mutya. Eno Dubai Eye Uganda of course tubeera Dubai nga tugezaako okubaweereza. Nja kwebaza Katonda atuyisizza mu kiro atukuumye. Akumi bazadde baffe, baganda baffe, mikwano gyaffe n'abantu be tumanyi. Okubanga abakumye, obanga atukumye n'atuyisa mu kiro. Tomanya munnange paka ng'ozuukuse. Akaseera k'ozikiramu. Bato kyalina maanyi, gonna amaanyi gabeera wa Mungu. Omutonzi wa buli kitonde. Yes, nga tuvuddeko awo. Era okweyongerayo tubaddeko n'ebintu ebitambula nga mawulire awo abayimbi entalo zifuuse entalo entalo zifuuse entalo abamu bagenda kufa tulowooze nti sitanti nga mulaba ekifo kibabbiza abantu bakola kuva ku makya paka kiro eno Dubai kuba kunoonyamu osobola okwetegereza n'olaba w'omanyi n'ogaba akayaye kali eno so right now I'm heading to work. Naye ng'abayimbi e Uganda ez'empisa z'ababadongo. Abayimbi e Uganda obulabe bweyongera buli kanaku lwa nsonga. Bakola ki? Beetaba nnyo mu ntalo sitanti zifuuse sitanti okuyomba none bamanyi kukekeekayimba entalo ezitali nnesasale kwegamba. Obulamu bw'abasajja balabika nga babutadde mu ki? Mu matigga. Gw'okwata otya omwana omuto w'emyaka 6 n'obeera naye mu mmotoka 7:07 ez'ekiro omwana alina okuba nga yeebase okitegeera ogenda kuba obalabirala onoonya sitanti omwana mufiiremu abaana ebiteetaagisa waliwo abaana nga bato nga tebeetaaga bateeka mu katemba wammwe okitegeera kati bw'otunuulira omwana oyo nga champion ogudo bw'otunuulira mutabani wa Fik Gaza the young people by generation yabwe ekyali waggulu balina ebyabwe birala nnyo okitegeera ne incident yatuseewo ekiro nti naye kenyini omwana omuto yabadde involved era saa zino wetwogerera ali ku medication yatwaliddwa mu ddwaliro okitegeera ebintu by'obulamu bino abantu abasinga babiraba bulala abantu abasinga balowooza tekisoboka lwakuba nina eggaali okitegeera lwaki ffe temwebuuza Fik Gaza lwaki bamulumba nnyo nga taliiwo lwaki buli incident agamba abataliiwo kyogamba abaliwo abaatakinga bantu be motoka ye
chichi. So waliwo ebintu ebimu nga tulina okwongera tubitunulemu. Kitegeera omwana omuto ngeri gy'ayogeramu alinga alina gwe bakookinze eky'okwogera. Kitegeera tukwate abaana abato tubajje mu ntalo. Omwana omuto abeere mwana muto. Saa 8:07 lwaki omwana omuto abeera mu mmotoka? Okubanga ate bisebisiringa n'abantu abasinga ye baba banoonya oba nga balina biifu alina abantu baatabeera nabo ku kido. Fik Gaza wabadde wakutte emmotoka n'ogiwa omuntu awo omulala busimanyi avuge. Era gwe ogamba mu mmotoka tewabaddemu mwabaddemu mutabani wo n'abantu abalala mbugwe wabadde toliiwo. Weebuuze muli mutima gwe tewabaddemu omwana n'omumotoka atambula ekira te ng'okimanyi bakunoonya. Okimanyi oli ku wantedi ku Fangone kuba lisiti ogundi yagisoma anyoono ntambi. Lisiti eraga abantu Fangone beenoonya. Kuli ku lisiti ya Fangone abantu beenoonya. Ogamba otya mbu ogenda kukwata omwana omuto omuwe omuyiga amuvuge mu mmotoka? Ku makya tusuubire tugende mbwali eni skine yabaddamu. Simanyi abantu bali eni skine bakusazeeko. Novuga emotoka yabadde avuga n'agenda n'atomera omuti oba n'atomera po. Bannange obulamu abanye ba Uganda mubufudde obw'okuzanyisa. Obulamu mubuzanyiramu mubufudde buli kimu ekiteetaagisa. Naye nga njagala mbagambe kimu. Mukole bye mukola n'ebintu bye mubiggyeemu abaana. Okitegeera? Mukole ebyammwe mukole sitanti zammwe naye muggyeemu abaana mu bintu byammwe. Omwana akyali muto oyo akyalina bingi byalina okulaba akyalina bingi byalina okutereeza. Omukutte omwimbolobinze mu drama atali necessary mu drama ateetaagisa. Okitegeera? E Kampala okuluzinga obulamu tekitwala na sekendi tekitwala sekendi boy. E Kampala oluzinga obulamu. So omuntu yenna omugezi olina okuba nga okola ki weebeereramu n'omanya nti nkuumye nti obulamu obutayongera ku luzinga life eno oba obutayongera kufiirwa. Bantu bangi bakola ebintu era pressure ensobi. Okitegeera? Kati Fik Gaza obadde mu music industry kati omanyi system bw'etambula. Either olina okuba ne protection oba tolina protection kiba si kirungi. Okitegeera? Kiba si kirungi because protection ye buli kimu. Omuntu atalina protection ate ye aba takola ki? Abantu wano bali mu constructing so tuyitawo twegendereza. Naye nga ffenna twalaba muze radio yafiira mu bintu ng'ebyo. Bwagenda okeera ku makya nga bwemuwulidde amawulire nti Fik Gaza yagudde ku akisidi. Ne ku makya twali tupoye. Ne batugamba omusajja baamukubye era ali ku kitanda. Neegudde na Fik Gaza ali home teyafunye buzibu. Emotoka endowooza mutabani we nange oba oyo mwana eyabadde avuga emmotoka nga yagipakudde kubi kimu kyemukola Fangone kyemugamba no leero tetugenda yitaawo kyemugamba alien skin alina nnyo amaanyi agasukiridde okuba nga asookola okutambuliza amateeka mu ngalo mu mbeera eyo bwetyo. Weebuuze alien skin yaani mu ggwanga oba Fik Gaza gw'olowooza alien skin gw'olina okukolerako amawulire buli kintu kirabika ng'ekiri violent. Alien skin sema emotoka ya alien skin yezze sema emotoka ya alien skin ekoze kasi alien skin yalumba bajjo kati kyasukka buli kyemwogera alien skin buli kyemwogera alien skin akozebwa ati alien skin akozebwa ati naye at the end of the day jakwebuuza alien skin gwe mwesibako buli kimu yali avuddeyo n'ayogera ki? Brother we just extend your good person. Okay, thank you. Ojja kwebuuza alien skin yali avuddeyo n'ayogera ki kuzina allegation zonna ze bazibamuteekako ebbanga eddene eno lyonna. Naffe tulina ebintu bye twaba ne tubikoowa. Fik Gaza oba mutabani we yajjayo emmotoka n'agipakula n'atomera gw'oba oyogerako. Oleme gamba mbu emmotoka yazze sima emmotoka ya Fangone. Waliwo ebibooziboozi ebimu nga tebikyanyuma nga either you have to do music
oba nobe yakwali ni skine okitegeera fe tunrespectinga nnyo omuntu akoze haso nga haso yo takitadde ku bantu balala boy tegeera naye gwe haso yo yonna musiko yona omubesize kwali ni skine ne kamiliyoni yali akuwakola boy agenda okulaba ngaayokya bwokya ah nakita so at the end of the day tusuubira buli muntu okubanga abala ekiddako naga nti banaye kiki ennyo music wange yabulamu oba just nyumiza nnyo emboozi kitegeera so Fik Gaza weekwatekwate naye kuluyo baana be Gaza bakuwandikira ennyimba wandika music sisikizi ojalekera oyimba ki alien skine kuba alien skine lwafuuka luyimba mashini yange atete fudde alien skine lwafuuka luyimba gyoli so kitegeeza ki kitegeeza olina okubago kaini weebeerera mashini yange badde enfuddeko banna we naddamu neetambula okay nyinza okuddamu neetambula kola music va ku alien skine amagezi genja okukuba kola music va ku alien skine alien skine yennyini ayiyabulamu nawe kanyini omwesibyeko kuba yaliko amawulire bwabagambu yaliko amawulire nga muwakana okitegeera Fik Gaza omwana muto toddamu wa motoka Fik Gaza omwana muto toddamu wa motoka ojja mwetira gwe kennyini oyo mwana muto twali nsonga lwaki aba agenda ku steering ekiro n'atandika okuvuga bw'atomedde ate mugamba Fik gundi alien skine simanya alien skine okitegeera mutabani waakyali muto ojja mwetira ng'omuwa emirembe egiteetaagisa ng'omuwa emirembe egitakola ki egiteetaagisa hiza young kid tetumusubira kubanga abeera ku steering tetumusubira kubanga abeera ku steering obudde bw'ekiro akantu bakabadde ki tetusubira mutabani we Fik Gaza kubanga omuwa steering it is so dangerous and risky ajja kufoga abafango ne bakusazeeko naye at the end of the day gwe ojja kuba omanya ekituufu mu kisenge ng'oli eyo weebase okitegeera so ojja kuadvise nga weebeereremu osobole okuba nga omwana omujja mu katemba wammwe gwe mulimu ow'okunoonya hiiti kuba ye muto muto kankakangende mpola mpola omwana muto tabimanyi ebyammwe naye namulabye emotoka yazze neetusalako anyway yoneva neyinza okuba Fangone yasazeeko naye yoyo muto yamugye mubintu ebyo yalina yimbaraga kabinika kuba omanyiraga yafuuka kabinika kati yakantuko keekyanze naye by evening inshallah kajja kuba katerete kitantuse n'otutuuka saabayimbi sitanti ezimu eziri dangerous tukole ki tuzeesonyiwe oba tuzireke someone can end up losing his life mwenga mugira bange ebyokuzanya kantu kagende mu nkambi ya Fangone n'enkambi ya Fik Gaza abaana abato tubajje mbino Fik Gaza yimba music yimba music va mu katemba there is no way jogenda okubanga ogamba alien skine kina alien skine kiri we have to move on bro bali manyi oli protected by the mayanja family manja ya famire bagala balina eggaali era palasa yakuba alien skine gamba palasa awonye nga alien skine yakuveeko kalas kwaka alien skine palasa yagamba agaba empisa ate naffe kyetuliko kyakwata musajja muwa mpisa so byebyo mwana kamagazi olunaku olulungi naye gamba oli eggaali era agabaddewo ku makya kukumira ku Dubai Eye Uganda ajja kuba tusharinga ride along ne tempo buli ku makya ate bananga abaagala ofuuka bammemba baffe bela nga otwegattako teekayo sasulayo diramu z'okumi kikumi obeere ng'ofuna exclusive ku sande we tugenda beerayo ku kikanula vibes UG ajja kuba naye adropinga ini wali tubeere nga tubaako ne betuyisaawo mpola mpola
Kyajjo kicho mukirabi. So bana njaba komyano. I want to go beyond here. Nanga mukimaki mumbagala nnyema le kubanga mutambulira ku Dubai Eye Uganda. Tujja bana studio time, tujja kubena interview. Nezino zi ride along oshitegera. Nga tuwela kukubo ni soka tuwala geishi tambula gamali ya gana wa gaisechi no. Nga tewali budde. Of course. Adendo wa delishu jokuwa nga tukulachi. Tuba wamu. Mwela tenga mugafuna. Mwela update. Ganti bulifti unji. Mwela wano wano wewe gula. Chikaya chona chicha mkala. Mkale wa blood. Mwela. Burunji. Mwela burunji.